It's been a minute. Hi, how are you all doing? Welcome back to the channel. Maya omwe omo wati kasuma omolondi asinga kubenanga aba matsira. I'm back with another video. Elanga to the mikwana. Ngena kubenanga mbalira mu. Ngena benanga mbasabula bubi nyo. Nenga kumusinya mukameno teri chintu chisinga kugomera buli mukazi. Tewali buwomi businga bwakumala. Bw'obeera n'omusajja n'akusensera bulungi n'otuuka ku ntiko olina ebintu by'owulira like ngenda leero kubayigiriza engeri gy'ozinisaamu omukazi olulimi omwana n'atuuka ku ntiko omwana n'awoomerwa nebimunyumira nebimukolera bw'oba ng'olimpya bebbi. Please kindly subscribe to my YouTube channel. Turn on the bell icon for notifications so that you can be notified whenever I upload something new. And at the same time, mukwano gwange obeera ng'olimu pya munanga tokimanyi tulina channel endala bagiyita Kasuma Talk Show. Kasuma Talk Show nako tutekako video zino. Sweet nsaba ogendeyo subscribing e Kasuma Talk Show. Obeere ng'onyumirwa ensonga zino ze ntera okwogerako. Obeere osobola okubeera nga onyumirwa. Kuba waloze siteke eno ate ne ziteke eri kati subscribing ku channel zombi waleme kubeera ng'osubwa kw'otalabye wano eri obeera okolaki obeera okalaba okitegeera. Kati abaami nze mammanyi kye mulimpa ngenda leero okubeera nga nkuyigiriza engeri gy'ozinisaamu omwana olulimi kubanga kino ekituli kirina ebintu ebikikolera si mukira gwokka. Gwani ya gama ntemana bateka mu kiraguka. N'olulimi oluteekamu n'olwetoloza. N'okola ebigenda okukulaga by'obeera ng'okola. Omwana n'omuzina, omwana n'omeba, omwana n'atuuka ku ntikko n'anyumirwa. Kateekawo y'amatu, wuliza ebigenda okugamba. Bia pulayinge ng'omwana emubeera mu kitanda tasigala kye kimu. Ekintu ekisinga otunyumira, ekitukuumira ku musajja omu ne tubeera nga lye tutatukakkanye tuteredde. Kubeera ng'omusajja bw'oba naye alina ebintu by'akola wamma n'owulira ng'owoomerwa. Okitegeera? Kati muyige. Njagala kuwa akakodyo kano. Wabula ng'onaazinisa omukazi olulimi. Omukazi nkusaba mukwano nga munno oyagala abeere ng'akugwa bulungi ebbakuli atukwatuuke n'okuzinisa olulimi nga bwe ngenda omuyigiriza. Abakazi munaabo obusolo mumunya wansi eyo waba wakyafu waba wazibu kyovala abamu tebabakana bakute mayina bwomi kye ki. Bannanga omuntu nga nanaakubeera ng'akuteekamu lulimi ne wabanga si lulimi lwokka ne watanaakuteekamu mukira mikwano mugende munaabe obusolo obwo bubeere nga butukula munawe wansi wabeere nga watukula omwana yokka akusonseke bulungi nnyo omukira akusonseka olulimi nga wangendo bayigiriza abeere nga takwenyala abeere nga tawulireyo kasu agendeyo bulungi. Okitegeera veyo nga nfuna mukwano. Wabeera ng'onaazinisa omukazi olulimi omukazi anoba ng'atukula. Kati mwana mulala wabeera nga yazzeewo bulungi. Kye njagala osooka okole, sooka onuuna emmana nga bwe nze nga mbagamba nti bw'oba oginuuna okozesa lulimi mukwano. Luba lulimi. Naye olukozesa otya so otya olulimi sooka olusongole kubanga kyengenda okugamba n'okuzinisa olulimi emmana mukwano olina beera ng'olusongodde terulina kubeera nga lulebera nno lusongole oluyingize emmana omwana abeere nga okitegeera lusongole bulungi nnyo otye olukalubya olina olulukalubya okitegeera lubeera lusongodde bulungi bwe lusongola
Njagala otandika okubeera ng'onuuna ekimana ky'omwana muwala kiyime bulungi. Kati bwe kiyima, akabojambolo kagenda kudda kungulawo nkuyigirize ky'okola. Wabula oginuunya otasooka otunule nkulage nga gye baginuunamu, akabojambolo ne kadda kungulu n'otandika okubeera nga ozinisa olulimi omumala. Nakugamba obeera ng'onuuna olulimi lusongole. Kati onuuna okubeera wansi ng'eri ku mugonde guli gw'otegedde naye totuuka waabwe, wabula akalayini ako akabeera awo oyisaako olulimi ompolampola n'olwambusa ppaka ku kiruli okikola ki we kitandikira oti okitegeera mukwano. Kakati bw'obeera ekyo okikola emirundi ng'etaano akalimi osobola okukakiikamu. Okitegeera, osobola okubeera nga omubiri ogutikolinga okitegeera omubiri n'ogutikolinga ne gubeera nga gutandika okubeera nga gukyamuka. Okitegeera gukyamuka obulungi. Njagala obeere nga onuuna mu mabbali g'emmana. Kino kyonna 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 ky'okola osembeza kabojambolo nti omwana muwala oyongera omuyimisa. Kinyuma nnyo bw'abeera nga yeebaseewo bulungi nga bagenda okulaga nti yeebaseewo bw'ati. Bw'aba yeebaseewo bw'ati ddiya, munuune nga bw'okwata ku mabina ge gano. Okitegeera? Munuune nga bw'okwata ku mabina bw'oganyiga, osobola n'okuganywegerako n'onywegera eno sayidi, n'onywegera eno sayidi, n'onywegerako n'eno sayidi. Kati ne wana akabina wekeefunyiza awo nawo waliwo obwagazi bungi. Nti bw'oba onaamunuuna obulungi, bw'oba onuuna eno ate ne wano oyisaawokko olulimi. Okitegeera? Omubiri osobole okubeera ng'oguyimisa gusobole okubeera nga guyima omuwala ayime. Omunywegerako ku bisambi, omunywegereko ne kukine ku mabina wana eno. Onfuna? Olwoleso okweyambusa olulimi nga luva wano wansi nsiko nga lutuusa eri gye lyotegedde, bwe lwambuka we lukoona ku kituli. Kati olumala ate obeere ng'onuuna we lwambuka we lukoona ku musino ne mabbali g'emmana, mabbali g'enfuli. Okitegeera? Kati awo byonna byonna obikola omubiri kuguyimisa in that omwana muwala ono ayima akabojambolo ne kasembera, akabojambolo we kasembera kadda kungulu. Nti olulimi bw'oluteekayo jagala gaana lubeera lukoona kabojambolo, ojja kiraba ekinyama ekyo kifulukayo ne kibeera kungulu kw'emmana. Nti bw'oteekayo olugalo bw'obeera okwata na kabojambolo k'omukazi kalina engeri gye kavaayo ng'omukazi ayimye, ng'omukoze bye nkugambye n'abeera ng'ayima. Onfuna? Kati njagala oddire olulimi lwo otandike okubeera nga olusongola ng'akabojambolo ke kasembedde. Kola buli kimu. Nabagamba omwana olina engeri gy'omunuunamu amabeere n'omukwata ku musino n'ayima. Munywegereko kabina kituyimisa. Kwata ku mabina ge nga bw'omunuuna emmana olabe obuwoomi bw'agenda okufuna. Omunuune nuuna asobole okubeera ng'akola ki? Ng'anyumirwa. Akabojambolo kadde kungulu. Kabojambolo kadda kungulu njagala oddire olulimi lwo otuteekamu mu kira. Kino kikolebwa muntu alina bugumiikiriza. Tandika okubeera ng'ozinisa emmana eyo olulimi. Olulimi lwo lusonsekeyo mpolampola oteekayo oti. Oti. Then n'omwana otandika okubeera nga oluyisaako oti. Okitegeera? Olukankanyaako. Ofukutayo munda n'olukankanya kabojambolo ke. Bw'obeera ng'ofunye chance akabojambolo ke ne kadda kungulu ne kafulukayo, beera ng'oyisaako olulimi olw'ompola bw'oti. Okitegeera? Ofokote munda eyo gy'okoma okubeera ng'ofokota akabojambolo kanaaba tekannaba kufuluma nako agenda kuvaayo kadde kungulu. Bw'onaakola ekintu ekyo ku maddakiika ng'emu bbiri
Omukazi ayinza otuuka ku ntikko ojja genda okulaba ng'atandise okubeera nga akabojjambuluka kafulumya ekyovu ekyeru. Emmaneja atandika okubeera ng'evaamu ki? Amazzi gaba meru nga galinga yogati. Bwe gabamu amazzi ameru agalinga yogati omanya nti omukazi atuuse ku ntikko era awoomeddwa by'omukoze. Kakati njagala ogenda ogezeeko okubeera ng'okola ebintu ebyenkugambye mukwano. Ogeza kwa kubela nguo bikola. Omwana mwalo la benge jagendo kubela nga kuila muamazi. Wala benge jagendo kubela nga anyumiru wa mwavulamu. Muzine. Aleme kubela nga kuila vilanga amaze. Atuse kundiko. Tuamutade mumu chila ulo kwa seza lulimiruo. Buwa uli nangu lulimiru kuhoye. Njagalo dine nga lozo zino bili. Ziteke munda zanyi sizekawo jambo la bubati. Omwana agenda kufulumya amazzi gaba meru nga galinga yogati gaba thick. Agenda fulumya amazzi wokola kyenkugambye omwana agenda fulumya amazzi nga meru nga galinga yogati njagalo dira omukono gw'okoloti. Nga tofumita wabula omukono gwo guhadeninge okitegeera okola ekyo ng'oshakinga ate ni muna tokozesa nnyo maanyi wabula funa engeri gyo okitegeera. Mpola mpola naye nga kiri like continuous oba kitegeera omwana atatera kubeera nga afulumya amazzi agasammuka agagenda kuvaayo kubanga gyakoma okuyima atuuka ekiseera ng'abaana abasibasiba amazzi takyasobola gakontrolinga takyasobola okubeera nga amazzi agaleka okubeera gasigala munda gajja kufulumayo okitegeera kati abeere nga amaze emirundi ebiri abeere nga amaze nga amazzi ameeru gazze okwetuuka ku ntikko by the okutuufu ate amala ekiseera kye kimu abeere ng'asammula n'okusammula amazzi kasita okola kali kegambye oli munda oli kabojjamboloke olinga olina by'okanika munda eyo omwana ajja kubeera ng'amala atuuke ku ntikko. Subira olina kyoyizeemu oba olina kyoyizeemu nsiima sweet following up Instagram at Kasuma 69 Facebook mbera maya official. Osolo kufollowinga ne Kasuma official. At the same time, Kasuma talk show. Ya YouTube channel ya feyo kubidi. Mkwano vela ngu ugenda yo. Osolo kubela nga olaba evidala. Yenjo gira ko sweetie. Bana enjabala mkana baka dako. Omwana mukole ebintu asigale nga akutenda. Mukole ebintu abalala byetibata mukola. Fechi tubo obwongo ne tutula magulu ne tugasiba tuti. Nti nekumidde mwami wange. Kubeera nga byonkola wallahi tewali yali abinkoze. Obanga abalala babikoleko naye nga ate gwe oyina engeri gy'okikozeemu ey'enjawulo. Ekyo kitujjawo. Ekyo kitukyamula. Kitutereeza kitukakkanya. Nti omwami wange alina ebintu byankola nze abalala saagala kumanya. Owange alina engeri gy'akikwasaganyaamu. Ne mpulira ng'emirembe gizzeewo. Okitegeera omukazi ng'oyagala akomye obwenzi. Eddogo liba mu kitanda awo. Njabala mukanaaba kaddako mbeere bulungi. Mwerabe.